Ebbula ly’emirimu naddala mu bavubukaali lyafuuka baana baliwo wabula nga omu ku kaweefube ogw'okumalawo ekizibu kino mu disitulikiti y'e Kalungu waliwo abavubuka abakoze ekibiina eky'obwegassi nga kino kyakuyambako okusomesa abavubuka emirimu egy'ebyemikono wamu n'egy'omumutwe. Amyuka speaker wa district ye Kalungu Nsubuga Muzafu eranga ye kansala w'abavubuka mu district ono eranga yakulembeddemu abahomyo omutwe ogw'okunoonyeza abavubuka ekyokukola agamba nti akasente ke bafunye kagenda kuyamba nnyo era n'asaba abakulembeze nabo bayambeko okumunyisa ente kateeka eno. Tuyiye amagezi gonna banga tuyita mu bantu baffe n'abavubuka naddala abaana b'amasomero abazadde baabwe babeere nga batukwatirako nga bwe bakoze olwaleero tuyambe omuvubuka wa Kalungu omwetegefu okukola naye nga talina ntandikwa. Nsubuga agamba nti singa gavumenti evaayo n'esoosowaza abavubuka mu nsonga ez'okubayigiriza eby'emikono kijja kuyamba olw'ensonga nti gavumenti esanga ekizibu eky'okuwa abavubuka bonna buli omu ensimbi ze yeetaaga okweggya mu bwavu. Nolwekyo bwe tuba nga tufuddeyo ne tukiwomamu omutwe tusaba naye bakulembeze bannaffe abalala mulabire ku mukyala Aisha Sekindi nga bw'akoze nammwe muveeyo mutudduukirire tulabe ng'omuvubuka mu Kalungu atalina mwasirizi ayambibwa. Abamu ku basomesa abaleese abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo okwetaba mu nteekateeka eno bagamba nti bakikoze okusobola okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka obwekuusa ku bwavu mu bavubuka obuva ku bbula ly'emirimu. Abamu balowooza nti egy'emirimu gy'emikono giraga like oboswala naye ate nga kintu kivaamu ssente kikuliisa than going there out to steal. Kaweefube gwe tukoze olwaleero agenda tuyambako oluusi bakwatako mu mbeera zaabwe ez'obulamu obwa bulijjo nadde okwetuusako ebyetaago byabwe. Abamu ku bavubuka abaawanduka mu masomero olw'ebizibu eby'enjawulo nga kati be bali mu kwenoonyeza eky'okukola nga beegattira mu kibiina ki Dream Implementation and Community Development ekisangibwe mu Kkooko bagamba nti bayita mu kusoomoozebwa olw'okuba nga baagala okuyiga eby'emikono naye nga tebalina bwe babiyigira nga n'ensimbi ezeetandikirawo emirimu tebazirina. Waliwo okuba wali eri ng'obadde tugeze ogula omuti gwa sabbuuni gwa nnusu kasanvu ng'osobola okunnyongerezaako nange ne tukola owaffe ate n'asibuka ku guli omuti. Olw'okuba nga obusobozi bwaffe tekumala bulungi okufuna ebintu ebyo osobola okubeera nga tukola ebintu ebitinya ebitagenda kumala. Kisaka Nduhu nga ye yakiikiridde Minisita Sekindi Asha ku mukolo guno agamba nti yadde mu kiseera kino ensimbi tezirabika kyokka abakola eby'emikono bo tebakaaba nnyo ng'abantu abalala nga y'ensonga lwaki enteekateeka eno nkulu nnyo. Tuli mu mbeera kati essaawa zino nti eggwanga lyavu naye bwoba olina ekintu eky'emikono kyewayingiramu oba ky'okola kakasa nti toyinza kusula njala ng'okyenyigiddemu. Ono agamba nti gavumenti nayo eri mu kaweefube ow'okuzimba ettendekero ly'ebyemikono mu buli ggombolola. N'obwakirereso ojja kwesanga nga buvudde oba buweddewo mu ggwanga lyaffe Uganda kubanga ekyo omukulembeze w'eggwanga nkakasa nti mu bintu by'ataddeko essira ennyo ekyakitaddeko nnyo essira.